Singa bangamba mukusooka, kyemmanyi ekyali eky'okuddamu eri ebizibu byange. Sandikiriza. Erinnya lyange nze Prose. Nina abaana musanvu. Ekyo kye kisinga okunsanyusa mu bulamu bwange. Balungi nnyo. Ebiseera ebisinga obungi naddala nga kiboonoona. Nze nga maama nnina okulaba ng'ebirooto byabwe bituukirira. Era balina okugenda ku ssomero okulaba ng'ebirooto ebyo bituukirira. Bwe twajja ku kyalo kuno, twali tetumanyiiko muntu n'omu. Nga tetulina ssente za kusasulira baana fiizi ku ssomero. Waliwo omukwano gwaffe eyajja n'atubuulira enjiri ne tusobola okulokoka ne twegatta ku kkanisa. Pasita! Pasita, sanyuse okulaba akakyayi! Musumba n'alaba ng'abaana bange tebasoma n'ampita negatte ku peepu. Katonda yatuwa talanta ez'enjawulo naye nga zituwadde lwa kigendererwa. Awali Katonda byonna biyinzika. Kisanyusa. Baatuyigiriza okutereka era nange ne neegatta ku kibiina ekyali kitereka. Era nafuna okusomesebwa. Nasomesebwa ku by'obulimi era ne nkizuula ettaka lyange lyali lirina obusobozi bungi okusinziira ku kye nnali njigyamu. Baatutwala eri omukyala eyalina ettaka eddene ng'era ayinako emmwanyi ennungi. Naye olaba oyo akisobola, nange nja kukikola. Neewola looni okuva mu gulupu ya peepu n'enjigya n'ensimba emmwanyi 8. Bwe namala ozisimba, enkuba n'erekera awo okutonnya okumala emyezi 6. Natya nnyo nga ndaba emmwanyi zange zigenda kkala nga ndaba buli kye nkoze nkoledde bwereere. Nayagala okutereka amazzi g'ebimera byange naye nga simanyi bwe ngenda kikola. Naye ne nfuna ekirowoozo. Kyakola. Nasigazaawo ne ssente ne nsobola okugula endokwa z'emmwanyi endala. Kati nnina emiti 2,000. Kati emirimu mingi era nnina okufunayo abantu abalala abannyambako ne mbasasula. Tia Fandi yatusomooza ffe ng'ekkanisa mu kitundu okuba nga tutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe. Awo ekkanisa kaakati lw'esobola okutuukiriza okuyitibwa kwayo. Awo kaakati abantu abasinga mu kkanisa baatandise okulima emmwanyi. Awo embeera y'abantu nayo kaakati yakyuse egenda edda waggulu. Awo abantu b'ekkanisa bokka bokka naye n'abantu b'ekitundu bagenze bakulaakulana nabo bennyini nnyini. Ku lwakaawo omulungi kizibu okwebaka. Kati oluvannyuma lw'ebyo abaana bange basobola okugenda ku ssomero, nsobola okubaweera fiizi.
ekiroto kyange kyatuukirira era sirinzekka.